Ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gw'okubaka esuubirwa okutuuka mu ggwanga lya Bungereza ku bbalaza ya ssabbiiti ejja ng'ebula ennaku nnya zokka batunke ne New Zealand mu muzannyo gwayo ogusooka mu mpaka za Commonwealth Games ez'omwaka guno. Amyuka omuduumizi wa ttiimu eno Joan Nampungu atubuulidde nti beesunze okwesasuliza ku New Zealand eyabawangula mu mpaka ezasembayo. Tubalabye ku videos nga bazanya, tumanyi ki kyebakola, tubazanya emirundi egy'enjawulo, so tebagenda tuwa buzibu, ate bo tebakimanyi bye tukola, ate naffe tubikoze, so tugenda teekawo omutindo ogw'enjawulo ku bakochezi baffe bye batuwadde, biki bye tuyiseemu, biki bye tumanyi bye bakola naffe bye tukola, so omulundi guno tugenda bawa challenge ey'amaanyi era tuli ready n'obbakuba cause ttiimu eyalimu yazanya final za World Cup teriimu, ate ka ttiimu erimu at least ttiimu ndala. Ttiimu eno era eyanjudde emijoozi gy'egenda okuzannyiramu empaka z'omwaka guno. Emijoozi gino era gyakuteekebwa ku katale giguzibwe abawagizi mu ggwanga n'e Bungereza ng'empaka zitandise. Etukoledde tracksuits, etukoledde dresses, etukoledde warmers, etukoledde ensawo, so ebintu birungi. Twali e South Africa abantu ne batusaba replica, tugenda e Namibia abantu ne batusaba replica, tugenda mu Commonwealth Games abantu batutumye replicas, ne wano wennyini e Uganda abantu babadde nga bajja nga batugamba naye twagala replica, twagala replica. So bwe kiba nga nakyo Katonda atusobozesezza okukituukako era tumwebaza. Mu kiseera kye kimu era abakulembera omuzannyo gw'okubaka mu ggwanga bagguddewo kaweefube ow'okusonda ensimbi ez'okuzimbira omuzannyo guno amaka gaagwo. Bano batandise n'ekijjulo ku Serena mwe basondedde ensimbi ezisoba mu bukadde 100. Ku batuwadde ensimbi kati n'abaatuwaako okusooka tuyimiridde miliyoni kikumi mu abiri nga mu musanvu ze tutandikiddeko, naye nga twetaaga miliyoni 600, twetaaga toto ya biliyoni 5 kubeera nga tulina ebisaawe ebyo nga bwe mubirabyeko wano. Sam Mpoza, NTV akawungeezi.